Kale, kitundu chaffe kya kubiri, ensonga z'omwami Katende tukyaziwuliza, tugenda kumanya ki ekikyamuleetedde obuzibu na ki kyayagala okuyambibwa mu n'oluvannyuma tutegeere ensobi wa bwe yava. Abantu abazze nga bagoberera ku mukutu guno gwa Uganda Lifestyle, osobola okugamba nti segabo ekyamazima sayizi gye walimu emabegako wali eri ate si gy'olina, lwaki wakola otya? Eddagala lino eno weeriri erisobola okubeera nga naawe likujjanjaba, oba oyagala osobola osalako olubuto lwokka, osobola osalako emikono gyokka, n'abakyala ng'ogamba ebisambi byange binene njagala bisalako, kosa naawe agamba nti omubiri gwonna gwonna sigwetaaga, njagala kugusalako. Kale ojja kunkubira essimu ongambe nti nina kiro bweziti era njagala kudda ku bweziti nsobole okubeera nga tukuwa package ey'eddagala ate nga n'obabuli obuwanga ejja kubeera nga likutuukako. Omugejjo obulwadde kuba gusobola okukuleetera endwadde ez'enjawulo. Gusobola okuleetera obulwadde obwa high blood pressure, gusobola okuleetera obulwadde obwa sukaali. Ate naawe alowooza nti n'omugejjo gwammwe gwa famire ekyo tebakulimba. Kozesa linene eddagala enjawulo ojja gifuna. Ate banno bajja kugamba nga gwe tonnaba nakwera bakugambe munnange ng'ofaananye bulungi, ng'olabise bulungi. Kale temwegayaalirira abakyala abali eyo nga bwakazaala olubuto munnange ne lugejja n'oba nga kafiga kafa. Nammwe abali eyo nga munnange emmere gy'obadde olya ekuleetedde okuva mu shape, fuba okulaba nga onkubira ate tusobole okubeera nga tukuwa eddagala. Lino eddagala terina side effect lya abo ate n'obwere ggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Ulcers, obubonero bwa ulcers bannange anyongera okubajjukiza kasita oba nga ofuna ekikeeto, ofuna okulumizibwa mu lubuto oba mu byenda, ogende manju osiitaana n'okufuluma. So wejjanjabe oba sekyo asooka ogende mu ddwaliro erikuli okumpi weekebeze, bakoleko atesite ya H. pylori olabe oba ka bakitiriya okayina. Bw'okizuula nti okayina ojje tusobole okuba nga tukujjanjaba. Abasajja ku sayidi y'ekisenge lema kufuuka kisajjasajja. Obulwadde oba prostate cancer bwongedde okunafuwa oba okunafuya abasajja, ekyo ndowooza mukitegeera. Ofuna obwo obulwadde prostate gland yo ng'eyongedde okuba ng'egaziwa, kitegeeza nti n'okusituka lugenda kubeera lutalo. Abamu osobola okuba nga tolina prostate naye nga gwe ng'omuntu nga weeyongedde okunafuwa olwa stress n'ebintu ebiseera ebisinga abasajja bye tukozesa oba bye tulya. Nkubiraako ngambe nti segaba munnange nali nkoma mitiyana naye njagala onnyongereyo nduuke emubende, tujja kulaba butya tusobola okubeera nga tukikolamu. Totya n'obwobwere obuwanga oba oli wano eno tusobola okuweereza eddagala mu nkola eya delivery. Katweyongereyo ate tulabe wa gyebyaggweera. Nze Segawa Mulishidi. Omwabuuza munne gwani bensange waka nanti onaakoma wajje azze kifuba alaba siina nnyo kye mugamba ate n'okufaayo alaba ninga atakyafaayo agamba naye kaŋŋende bugenze ndaba omusajja ono aliko ki kati wajja asanga ono lwe yali takoza musanga we waka nze ŋŋenda okudda olutalo luli ewaka hananga amansonyi nsonyi agafuula obusungu emugamba ava wano nga wefudda ayamukyawa kwegamba nawalirizibwa embeera yaliwo omukyala naye omukyala wange nali mwagala naye embeera yanfuukira embeera nensalawo era bwe yadda nagoba mugobe ate jjukira noono nga bitandise naye okuntabula kwegamba ate ng'ono omukazi omupya ekyenamufunamu ekizibu yalinamu n'embaliga amukubira ekira amasimu ayogera byesitegeera ate engeri gye yali ayina nga wa ava mugundi eryeya nga mu mawanga gali amalala ayina n'olulimi lwayogera olwo nsa nte lwesikola ki
Resimani nga akozesa advantage yeyo okwogera n'abantu be kuba amanyi olulimi sikola ki. Naye nga naawe ogattagatta n'olaba omuntu tomanya n'obugamba naye oboozi mpulira bya musajja wadde bibogera sibimanyi. Omusajja aba amukubiranga essaawa zino. Ensooka n'ensalawo nkigumire naye wekyensookako ennyo ne mpulira nga kinnumya. Naye ngamba waki kangira ntereeza omuntu wange ono ndabe ate n'abantu abalamu batabaale kati kaatuba tulagirira ku musawo omulala jjukira ebizibu anti embeera bw'etakyuka oba olina kukola ki omanyi bagamba lubaala embeera ne batutwala ku mulala ku luno tugenda ne mukyala wange ono omupya kuba naye ebizibu bye namusangirako eri olwooli omusawo muvuddeyo anti tuvuddeyo nga talina kyatuyamba tulaba tweyongeraku awubi kuba noono bye namusangirako eri bikyamutigo nange embeera eyongera ku bantu yagamba bamusindikira amagini omanya nti ebyanza okumbulira details nga maze tuuka wange kuba osanga yesinga yabimbulire eri yali seetantala naye engeri gye yabimbulira nga maze kutuula muti kakizibwa ndofulumya abakazi ababiri omulundi ogwo akafulumyo n'ofulumyo ngamba owaayi katulwane kati batulagirira ewalala atugendewo omusawo omulala naye nsonga ezigenda ku basawo wali ozifuna oyogera kuba nti wali kati olaba kati olaba oyinza okumbuza nti zigenda ku basawo wali ozifuna nze gwola nalina obutaka mukyala eyo bwe nali nasigira kitaffe yali yatulekerayo obutaka naye nga weejujuba n'ogamba naye okutaasa kino n'ogenda n'obaako gweweewolako n'okasingayo n'okasinga genda okulaba oluusi zikulemye osasula oli nagamba twebale nkumaleyo olwedde zisooka wazoonoona yonoona ogenda okulaba nga ne bwaba zikuwadde tolina kinene kyokolaki kati okujjako kyesigamye nti ezimu nasasulako ku kalooni ka bbanka naye ne basigala nga babanja ate ne zijja zinzigwako naye kyamazeeko ebyewungula yono gye twasembye okulaga omusawo amaliriza omukola amukufu toseka muganda wange byannawo omugole yamaliriza amututte anti mwagenda mwenna twagenda ffenna ng'ebizibu byaffe bye mbadde mbikunnyonnyola nga byenjagala batutaase omugole yasigalayo mukudda ddayo emirundi egiwera omanyi balina bagamba lino twala onaabe weyoteze onyokeze ojja kudda mu bbanga weereti kati waliwo lwe yagambanga omukyala jjukira twagendanga wamu naye ye ng'olumu amugamba kojja kudda nnaku bweziti lyenkuwadde lya nnaku bweziti ng'eryange lyeyongeramuko ennaku tuleme kuddirangaku omu mwasooka mugenda yo mwenna ekisaa ne kituuka ng'atwawula kati amugamba kati asobola okutuwa nagamba weriyo lya nnaku musanvu kyekyali kibatutte nawe nagaye nti omukyala mbuulira nga maze tuuka waka tibaali n'amagi kati nze ensonga zange ziri mirimu kuba ekyobutakanya waka kyali ekyo kiweddewo kuba omukyala gwe twali tetukanya naye yali amaze ogafuluma kati nfunye ki omulala omupya wamujja ku muganga mujjeeri naye ante oyo gye namujja si yamutwala naye ate oyo teyali muka muganga naye yali agenze kukola ki kunsonga ze kati ono omulala yamutwala mutandika nga mugendayo mwenna tugendayo ffenna kati bw'atuuka atuwa eddagala agamba eddagala nze yampanga erya nnaku musanvu ono ng'erirye liba limpi yennaku nnya kati waabalira nti ennaku ennya zinaddayo nga gwe toliiko ng'agamba oli bwe liggwawo mu nnaku ennya ddeyo kati zino ennaku gwe tobaayo ngenda okulaba kyala bwe twali tuteesa atandisa okuwaganyala lindako gwe ng'okola gwamuwa transport yaddeyo eri
Nanti era na jinango mwa transport. Kubanga tuli mukulwanyisa mbeera. Kati nga watuke wako bona abanga na yana. Aha. Na ye lyatuukanga omusawo ye yamanya nti gwe eriryo lya nnaku musanvu eriryo lya nnaku mmeka nya kati jjukira awabawudde temukyaddayo lumu kati yo nowaddayo mu nnaku nnya kojja kuddayo mu nnaku mmeka omusanvu kumbe nze saamanya nti gwali mupango gwani gwa musawo nti ono waddayo mu nnaku ze nga gwe toliiko afuna oluwendo olumala kubaako bye bakkaanyaako n'aliwa. Okukkaanya kutya? Nanti nkugambye yamutwala. Kati awo nze we saagenderangayo we baafunira oluwenda ne bakkiriziganya nze bye saamanya mu kusooka paka lwe nalaba ng'amututte. Hande sinategeera. Okumutwala mwasooka kufunamu butakkaanya. Kwali baasigula musigule kuba kati yasooka n'awaganyalamu omanyi omuntu ng'abadde mukaana naye ebbanga ki ali tetunnaweza mwaka okay. Kwawe embala abalamu embala abalamu nali namufuna kwali gwa kubiri tugenda oyingira mu gw'omwenda awo nga bamaze omutwala. Obe we yali ogomye obe ogomye nga alina ebizibu byala batojja bigguza. Sajja munange ekyo kyo nandikkiriza kati kuba nange bwe baamutwala wadde naluwa naye nagamba amutwale olw'ensonga yalina naye ebizibu bye nga ate ndaba nabyo binkema binkamula naye kinnuma musawo yali akusingako ki? Musawo yalina akasente kuba jjukira ffennaffe ne bw'oweewola ne bw'okola ki ne bw'okabirira ne bw'ogenda n'okabirira munno n'omugamba walaayi olaayo sente zaaki n'ogamba naye kansooka entwala eno neewaaneko era twazitwalanga wuwe ng'era alina abalala baakolako ekitegeeza yiwe yali akuŋŋaanyiza waali watya wangi ekikuluma ki naye ekisinga okunnuma y'embeera gye mpitamu kati jjukira obudde kati buweddeyo panka nnyumba eyagala kukola ki egitodde ku nnyondo eyagala gitunda jjukira nasasulako naye ne sikola ki ne simalaayo bw'ova ku ekyo n'ennyumba yennyini entamye ebintu bikuba ku nnyumba simisana sikiro tosobola kwebaka kutulo ebintu bikuba n'oweebaka mu nnyumba n'oweebika naye n'obanga ate ebisa empewo ekuyitamu n'ogiwulira ng'ekusensera wenna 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 n'oweekyawa n'ogula ku butwa n'obunywako nabo ne bugaana okkotta kati omusawo bw'atwala omukazi gwe tewateekawo mbeera kusobola kweddiza mukazi wo oba kulwanirira ekitanteesaawo nnyo mbeera agamba nasooka n'entuula nalumwa naye bwe nkimanya nti amututte agamba oyinza okulwana n'omusawo ono nakkola ekikyamu naye ngatta ebizibu ku bizibu kyenva nzire ewange ne nsiriikirira ne mbibalamu ne mbala ssente ze mbadde nte nnyonoona neewola wano nkola ki nsinze kano nkoze biki ennyumba efuuse enkalu entebe zonna baazitwala nagenda mu buno obubiina neewoze zannema okusasula baatwala ntebe nze era mu nju ninga ali ku muzikiti ntuula ku mikeeka wansi ku ttaka ekitanda akibanjako naye anaatero kino kuba sirina zigenda mmusasula TV amawulire nze era mbali ntambula bwe buwungeera awo saawa 12 nga ntambula waliwo ezo TV ezibeera mu maduuka ku kkubo wendabiraga amawulire ga butikidde again TV nyimirira awo olumala okugwa ne ndyoka nzira ewaka kuba mu nju sikyalinamu kantu buli kimu bakitutte naye nga ly'omusawo ebbanga lye mwagendayo ku byali bibaluma waliwo enkyukakyuka kugambye enkootakoota mu gaalumonde oba abandagirira be bandagirira ewafu sikitegeera kati tewaabeerangawo bino byabasaba kuba mpuli abasawo nti yasabye embuzi yasabye kino yasabye kiri anti ebyo sente we ziggwera mwe babisabira nze nkugambye embuzi ze naakagulira abasawo enzijjukira singa ezo sente nalina we nziteeka bwe nti nga waliyo akafaamu eyo kakuteekamu mbuzi
singo sanga ntenina chenina kuwa kwa mbi bala bala bali dembo zizange bako ni nkoko bahina no hundu walai bahina bintu yiba tukola bingi kuwa kati umanyi bakuteka mu system no labanga kutadda yo wagamba kuma wencha no tadda yo Oburi ranga oinachogendo okusubwa olabanga ino sumuru kukalwa gambi roda kati kikuwalirizibwa okubanga oddayo naye saawa eno simanyi magezi gogenda kunsalira naye byabasawo mbikola kati omukyalo ono bamutwala wamanya ko oli ubiye musubiza okusobola omuddiza samanya naye ngeri gyali musawo ngande kyatutwala ku musawo kyali kyakutukolako nalowooza oba yamuyitira mu ngeri eyo nabako nga bwamulaga nti alina ye engeri jajjo mukolaka amusumulu we singa afuuka muganzi we samanya nnyo naye omukazi ye yanuma naye bwe natuule waka n'endowooza kuyembadde mpitamu ate n'ebizibu byayina engamba wadde bamututte mu mutima nnumiddwa naye nina kyempewuseeko nanti olwedde muleeta nga wa bizibu ate ebizibu ebirimu amagini nagamba wadde bamututte naye mpewuseeko ekyo ekizibu kye anti nga ngasa ebizibu mubizibu kati ekizibu ekimu bwe kiba ngaekivuddewo tuuka n'ogamba kanwane n'ebyange naye okuva lwe baamutwala ennyumba ate efuukidde ennyumba ebintu bikuba amabaati si misana si kiro ennyumba nejeeyuuguuma n'owulira ebyogerera mu nnyumba amaloboozi tomanya wa gye gava ebipusi bikaaba ekire ewange ebipusi bikaaba ekire ewangekubako amayinja bw'ofuluma ebwebukikyoate olina kyolaba bw'ojjawo oti kati ekiro kati emisana osobola n'olowooza nti oba obwana bw'ozannya bukasuka amabaati amayinja ku mabaati obwana bw'aba neiba kuba bange balyo ababiri be nazaala mukyala eyasooka yagenda nabo ate nga nabo byantabukidde kubanga n'obuyambi bw'empeerezaayo omukazi luli bankubira essimu ku poliisi yagenda dda mu fida kati noonya bwe neeyambayamba okweddaabulula ate nga kyenjagala kati oliwa muyinamu abaana muyinamu abaana babiri tokyamuwa buyambi ate nze muwanzigiwa obusente bwe nfuna ku musenyu jjukira kati emirimu tegikyatambula essaawa zino n'emmotoka eyaffe gyentikka tekyakola bulungi kati olunaku onyuka n'enkumi ttaano olina oziryako ekyemisana olina oziryako ekyeggulo tolina kyokolaki tolina kyofiisa obugundigundi bwonna bwe nali nasikirasikira bwonna bwaggwawo bwagenda kati siinawo ka side business nti najja wano ekikumi ab'enganda bonna mbakabiridde bonna bankooye n'abaali banjirawo omugongo gwe baŋŋamba nti tutaase muganda waffe bonna bankoowa omusenyu gwonagwo tegukyatambula gw'omusenyu tegukyatambula olw'ensonga emirimu mitono nti tutikka emmotoka emu kati emmotoka emu gemugenda okumaliriza nga ngeyandifunyeyo akasente akategeerekeka nga kaganya olinafuna kakulya kyamisana nakyaggulo kwegamba n'osigala mu mbeera ey'okusoberwa etalina kuyambibwa kati n'omukyalo ono kati nagendako ewala leera era ku musawo tokoowa asiika obulamu tassa mukono bw'oba olina embeera gy'oyagala etaggulukuke tolina kwebaka tolina kuwummula kati omusawo nga muyitiramu biki ebituukako ewaka omusawo kyava ŋŋamba omukyala gwewasooka okuba naye yagenda alina we yalaga olwo akugamba yabitegeera atya bakebera yakebera wano n'akulaga n'akubuulira ye kyakozeeki kyazuddeogambye akebera wano wano oba otegeeza ki anti balina ensimbi zaabwe ŋŋanda mwe bakeberera
ajira ensimbi enganda n'ajira awo n'akulaga byakoze ekyo gwe naye n'obikkiriza nze ngenze kuyambibwa naye lwakuba kyensoberwamu kyalo we tugenda okwawukana ng'alokosa kyekimubagula akomewo eno kuba ebyasinga okuleeta obutakanya ewaka ng'agamba onze nnemedde mbi ekiroko yasooka yante yalokoka naye ante bwe baŋŋamba nti alina bye yakola aba yabikola ddi nga tannagenda ng'amaze kugenda simanyi kati nange awowowo olugenda ne bukola ki ne bweyegatta ante era naye ne bwe mba ntambula mu kkubo funa ekifaananyi kye nga ndaba omuntu ankomekkereza okwetegereza ennyo okulaba nga si yeye oluusi yogera ebintu byentegeere ate otambula tolaba ekifaananyi kyo kyamwagala yenna kwegamba nandibadde nandibadde omukyalo oyo nandyagadde akomewo naye sisobola mu akisesi nga kuba nabasuula n'abaana olw'obusobozi bwe sikyayina kubalabirira nabasuula kati omulaba nga akugamba ki mulaba nga ngamba obwenzibwo obwakuleisa omukazi omulala mu nnyumba yange kwobonebone naye ate wali naye wagambye era wali obonaabona naye kati kino nte kisusse kuba loli tetwafunanga bikuba ku nnyumba ebintu kumbula saabifunanga okutugumbula bitya ekintu kijja nekikukwata mu bulago n'owulira nga kikutuga n'oweerwanako naye ng'owulira obulamu bugenda n'olaajana nga teri akutaasa mpaka lwe kyennyula ne kita olwo n'omanya oluwonye ogenda okuwulira oluusi omubiri ne gujja ne gukusibwa ne banga gwe bakwokyezza kamyu kwegamba embeera gye mpitamu mbi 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 okutuuka n'okulaba nga ne mu bannange empulira sikyajjaayo ekintu ekitalinawo kitakulumbira nze siina nsimbu naye ekintu kikuba n'ojja n'olambaala awo bagamba bugambi gundi obadde obadde ki nga kimaze okwennyula kigenze si ne ku mmotoka ng'obirooto oba ebyaddala ebyaddala nanti kati gwe kijja nekikuba okubulugwawo tomanya byoddamu kukola bwe kimalawa nga kyekyo ennyudde kikutadde bano abo oluusi ogenda n'okwawamuka ng'oli mu kifo kirala baakuddusizza bakutadde mu kalwaliro olwo zikasasula awo waliwo oluusi lwe bambeererawo manyi muno n'olumu omusawo yatugoba baŋŋamba batukuddusizza wali mu kalwaliro naye omusawo atugobye kati banziruusa okunziza mu ddala nte we kiteera abuuza owaayo kiki tembeera ebaddewo gwe togimanyi kati awo kati bwe binsukkako kwe kwagala okujja okuyitiramu kati mu kitundu mw'obeera ebyo by'ogamba ebikuba ku mabaati ag'abalala nabo balina kompuleini y'emu nga gwe gy'olina bikuba wange wawo wokka wange wokka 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 n'ebipusi ebikaaba ekiruntero nabuuzaako ku muliraana kiggundu ngaa muliraana bipusi ebibeera wano nga bigulubira wano ekiro ebiwowogganira wano bivaawa nambuuza bipusi nze nga siwuliranga bipusi wano ngaa bipusi bikaabira wano ekiro buli kiro bikaaba nangamba nze siwuliranga ku pusi kati bwe ngattagatta embeera gye mpitamu ne ngamba owaayi kansirike bantu banaatera okumanya byonna ebikola ki ebinfaako kuba bwe mba nze mbiwulira bo tebabiwulira alaika waliwo ekitali kituufu kati waliwo omulala omusawo omanyi ate era mulala nkugambye nze kyendiko nzaakimanyi naye kati mpulira bo mbakooye naye wadde mbakooye naye simanyi embeera gye ndimu egenda vaawo etya kyekinnumya omutwe kati omulala ngamba ono omusawo eyatwala omukyalo ono owokubiri yakola bino ebinjigganya ono gye mwagenda n'oli omukyalo ayo bamutwale oye yatuwanga ennaku bangamba yanjigganya ate akwagaza ki nga n'omukazi yamutwala nanti yalowooza nkyakolagana n'omukazi we kati ante ye mukambwe ennyo ku mukazi omukazi agamba mukazi we gwe siimu ensonyo
wachiri njaku yingire taka. Omukazi wa chayi na chomuagaza. Ate nagambi omukazi ke yagenda. Ningamba wadenumi duo genda na yante mpe useke vizibu pia. Evyo piombi wonyi. Na hiyo musawu. Unangamba mukambwe bino ebirabi ebikolaki. Ate era ne ndowooza nti ayinza okuba ye kuba before emabegako nga tetunnagenda yali okatwala omukyalo. Ebintu ebyo nali embeera eyo sigifuna. Wadde nalina ebizibu byange naye byali tebituuka wano. Kati ante era naye kennyini nfuna visioni nga mulaba nkanga kanga. Mbu kikyati? Bwe sensoni wa mukazi we. Kye nalaba nakiraba. Bw'otakola ki? Bwe sensoni wa mukazi we. Ngo obiraba nti obanga mulaba funa visioni ebitali bya kulota nga bwe tutudde wano oluusi nobanga otudde wano omulaba nga zaawa ayimiridde agamba namala naabula omulundi gumu n'olowooza oba oloota naye ng'obaliwo otunula ekyo kyatandika nga atute mukazi wo nga wayiseewo okko n'emyezi ng'ebiri ng'omukazi amaze omutwala nekitandika okujja n'olumu ndoota omukazi yennyini gwe yatwala nga ayagala kunfumita biso. Nze kindeese wano okubuulira. Ate ebisongo ki? Olwo kati yaba kompanyi agamba ki? Alaba obanga nze kwegamba nze n'okutabula ntabuddwa ekituufu n'ekitali kituufu sirina kye mmanyi. Naye ekisinga okunnuma abasawo mbakooye. Nga bwe nagambye embuzi zange baziridde singa nakola ka faamu. Sanga singa nina kyensobola okutunda ya obutone ndabirira abaana kubazo batute nnyingi naye kye nneebuuza ne mbalokola ennagezaako nebigaana embeera endiko nenda gijjawo ntya kuba kati omutuufu yambuze buli wendaga banyongera kizibu kirala boye wamu abenganda bali bulungi bankyawa ngamba bombulamu waabwe bo bali bulungi tebali bubi. Tebali bubi naye okuba nti mbadde mbiwulawulako obusente bwabwe ate ng'oluusi bunne musasula. Abasinga bankyawa tebaagala na kumpuliza olaba ne meetingi z'ekiko ziwulira zaawedde. Ng'oli yagamba gundi tetwakulabye mu kyalo kuza nti waabaddeyo ki. Twabadde tuteesa kukwabya lumbe ebiki biki. Gwe tewalumanya. Kugamba n'owulyanga. Nga ne mukiko olinga agobeddwa kuba nti bwe baba tebakyasobola kugamba byakika meeting za kiko oba okyalina amakulu mu famire baba bakulabanga kasasiro. Naye njukira omusajja kye yangamba nti bw'oyavuwala ofuuka kisasala n'omusajja kasita oyavuwala amakulu oba tokyalina kati ezo z'ensonga ezimbagudde era simanyi oba naaweza wiiki nga banka tennankasuka bweru kuba kati newookusula jjukira ennyumba kati muzikiti buli kimu na nakisingasinga ne babitwala ne biggwamu nasigazaamu ngoye kati simanyi oba wiiki eneggwako nga tebankasuse bweru kati ongambye oli mukyalawo tokyayogerezeganya naye kati ono oyasembayo ye mukomunikatinga bwe tuba tumwetaaze tusobola omufuna oyo yasembayo era mpozi nga omutuula siriiwo kuba mu ngeri gye nfuna evisioni z'omusajja oli saagala kumwesembereza naye nga kye mbadde njagala singa oba osobodde okutuula naye n'omuyitiramu ku mbeera eno nalaba oba asobola okunneegayirira omusajja we nandeka kati ku byonna kikyolowooza ekituufu nti oli mukyala we yasooka yalina kye yakola musawo kiki eyasooka wadde bamungamba naye twawukana alokose simusuubira kudda mu bintu bino okugyako ono ono omusawo ono ne mukyala we ono nze njagala walaayi bandeke babeere mirembe nange mbeere mirembe banjigyeko ogukoligo gwabwe kuba nze ngamba balabika ogukoligo gwabwe atwale omukyala we atwale omukyala we nange bandekere emirembe gyange ekyo kyokka.
singa liyo soburu mutu uzani mugira nangambira kumuami we na ye nti mbagaliza wabelebo nanze bandeke kwa wakati nabasawo sija ya gara genda kumusawo mulala banyambe wano wanjijeke chinangani chao bachitwale kwa wakati nze ulichengu ulikantu kankawede ulu abasawo nagenda yo katono kweta asabi asoka ndaba bila ambulance nkola gwa kunyagwa bibi nsonga zange zinjije wange kali anatu kiliza okwogere munaye ayinza obutaba mukalubu nnyo singa gwe oba omuyise nange nandi baddewo naye ate isaagala kumwesa embereza nnyo lwa mwami oli watyanga ateke denti twazeemu sisinkana tomanya nti kati akasoli abayinza notikula kakatikula babadde bakakuba amayinja kati awo naye ggwe omuntu aludde ennyumba sawo ng'atolaga otya ebintu nti bwe bityo ggwe wali obikola omanya nti tebiriiyo kati nali mmanyi ngenda kutaggulwa naye ate kyenfunyeemu mbeera yeeyongera kuba mbi kuba nze we natuukirayo nali byali bya mirimu mpozi n'omukyala wange oli eyasooka nga bwe nagaa nti yayina bali bamusindikira ebintu naye ate ye takyabingambako oba byamala n'afuna yamutereeza takyabyogerako bw'aba nkubidde nkubeerayo mbagw'abaana biki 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 kwegamba tukyalinamu fide eyo oba byo binaggwa bitya naye kyensinga okweraliikira obulamu bulaba bugenda kuba nze ntuuka n'okuyitawo neŋŋamba oba neesuule mu mmotoka Kirowoozaako kati ate nze sikyalina kyensobola kuzaala zino sente z'obadde ng'ogamba nti bali kuliddemu embuzi nkoko biki lwakyo taniko ziterika ate ne zikola ekirala kati zikyaliwo tezikyaliwo naziteekangayo eri nga mmanyi nti bwe nteeka wano ne bampa omukisa ngenda kudda nga ndoka bulosi naye buli ke nateekayo ke banuuna ke nteekayo ke banuuna kwegamba ate olina engeri embeera gye bateekawo olumu n'olabanga ayina ekitaggulukuseemu n'ogamba kanzireyo kati bw'olunaalabira ddala nga walayi biringa ebita n'olira kisinga bwe kidda kidda n'amaanyi nga mayitirivu kidda kitwala buli kimu maama ng'olina kuddayo kati ando ogenda okuddayo n'agamba nti ebintu wabisobya biki biki tuddayo gye bitandikira kwegamba mbikooye biriko emizizo mbikooye kale katulabe engeri gye tugenda okukwataganamu naye njogereraako naye wabula nsalira amagezi kale kuba ndabye nga ggwe mwekka muntu gwe nsigazza okubuulira ensonga zange ndabe wonyambira kale katugezeeko ojja kuba onyambye kale mukutu ogwa Ugandan Lifestyle byonna kw'ogenda kubeera nga obisanga tugenda kubeera nga tumalayo pulogulaamu yaffe ku lunaku olwokusatu naye temwerabira okwejjanjaba mwejjanjabe pressure oba high blood pressure fe wano mu Luganda tugiyita pulesa kati nonno fuba okulaba nga wejjanjaba obulwadde obwo pressa tekyaliko ekiseera nti ate nkyali muto tebujja kunkwata oba kyoba kinedda n'oba na myaka emeka oba emeka pressa kati bwafuuka bulwadde obw'amaanyi so mwejjanjabe musobole okuba nga mutereera sukaali sukaali buli womugayalirira mwate ojja kwekanga nga obulamu bwe obufiiriddwa so nakyo mbakubiriza mwejjanjabe amannyo lema kubeera ku banno oba mu banno nga otya okwogera olw'akaswa kabi akakuva mu kamwa nkubiraako tusobole okuba nga tukuwa eddagala katukwatagane ku lwokusatu nze Segawa Murishidi.